Sente bwe zaayise zakyusiza n'abaliko abalabe b'amayiga ne bakomawo. Wootegeerera nti mwabakuba ggoolo wattu kasitola ba NRM bloggers ne ba propagandalist nga badifending omuntu tuddamu kubuuza ani gwakolera. Bulijjo yeebuzaabuza ng'afukaana n'abanze siri wa NRM sikolera NRM kasitola banga ba propagandalist ba NRM badifending omuntu. Tobuuza mba mukutte agent waabwe nga mutadde ku nninga. Wattu musajja mukulu ono gwe bayita Frank Gashumba, CEO Uganda Kasabuni Association, sisimuka tukuba Kasabuni, yavuma Mayiga n'amukola bw'ati. Naye sente zaatambudde ulya byayogedde wano njagala omuwera lekica leero. Ulya byayogedde. Ssaabasajja Kabaka abadde Namibia nga jjanjabibwa ebibadde byonna bimanyi. Kyagulanyi n'avaayo n'agamba muveeyo mu dimandinga Ssaabasajja akomewo. Ngaani mu luli olulangi. Alright. Nti Ssaabasajja Kabaka abadde Namibia. Mbu Kyagulanyi n'abagamba baveeyo badimandinga Ssaabasajja Kabaka. Mukulu chairman CEO sisimuka tukuba Kasabuni. Osobola tuleetera video yonna kebere ya second seemo nga Robert Kyagulanyi sentamu AK Bobi Wine agamba bannayuganda ati mudimandinge the whereabouts eza Ssaabasajja Kabaka. Eyo video teriyo. Ati naawe nkusiba bukyanga tutandika struggle eno toyogera nku Ssaabasajja Kabaka nti omubanja zip up ngenda kukalakata. Ulira kubanga Kabaka alina baganda be bamulangi ba Prince Wasajja, alina mutabani we Bajunju, alina Basanga Lyambogo ne Ssemakokero kati akuze. Ssaabasajja Kabaka alina baganda babambejjana kibe kiri. Abantu ne bagenda ku social media ne bavoola Ssaabasajja Kabaka oyo. I know it from a reliable source. Eyo nga tetunnagenda. Bagamba nti akaze kafira ku mugomba omunyalanda tava mu Munyarwanda munne ne bafusoowagana omunyalanda tava mu Munyarwanda munne era yazze ya defending Munyarwanda munne. Chairman CEO sisimuka tukuba Kasabuni Frank Gashumba. Ssaabasajja Kabaka bwe yadde yeebaza abantu yeebaza bali mu diaspora guli mu diaspora. Ssaabasajja Kabaka bwe yabadde yayogedde ku speech odenga ayogera ku balangira n'abambejja wabaganda wa mutabani we yayogedde ku bantu babamulwaniridde. Kozesa omutwe gwo ekyatwala n'enviiri njagala kitegeeze kizikomye obulungi. So CEO kuba Kasabuni tusisimuke weetereze ngenda ku kalakata zina dakiika 3 esigadde kujja kuwulira katugende mu maaso. Wone wasinga obukulu yagambye bw'ati. Kabaka tiyakomyewo wano nga abadde mente kumawo. Abadde akyali mente kubeera Namibia. Naye gavumenti ya Namibia negamba situsobola kubeera na muntu bannansi gwe bagamba nti yawambibwa daye wamu. Kabaka n'akomawo. So tiyakomyewo nti abadde mente kumawo. Kati nakitegeere Ssaabasajja Kabaka ali Nkoni. Mu lubiri lwe olw'Enkoni. Era bambi yagenze mu kifo eky'ekiyinza omuwummuza. Kati mu abataka abeekalakaasa nti mugenda Namibia Enkoni mulinda kyogendayo. Nkoni waliwo. Owulira? Ejjoogo erikoleddwa ku Ssaabasajja Kabaka nga likulemberwa Nuupu. Kyagulanyi sentamu. Actually endaba gyendaba Buganda kaakati mulimu Kabaka ayitibwa Kyagulanyi sentamu. Nedda tekisoboka ekyo. Ebikolwa byonna kijeewo ekya Kabaka. Nze Gashumba nze gwe wayise. Naye teri muntu yali aŋŋaŋŋanzibwa Kabaka bwa Buganda n'awangula. Kino kankikugaa. Lwaki okisa ku Nuupu? These are facts. These are documented. Ugambye nti waliyo abataka abakulira. I'm telling you. Kyenda mwenda ku bantu abavumye Ssaabasajja Kabaka ne bavuma Nnaabagereka ne bavuma n'omulangira Wasajja. Bawagizi ba Nuupu Kyagulanyi abasindika. Kyagulanyi atwale mu kooti. Champion y'okuvuma Ssaabasajja Kabaka omuwe mula bamuyita Luupu. Alright. Nti
90% from his reliable sources from Geisha Kasabuni and Company Advocates. Yagamba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu yasindika abadde babanja Ssaabasajja Kabaka kubanga ataddemu ekyokuva material of Ssaabasajja Kabaka. Kati mukulu njala soka kutegeeza. Ogambye nti Kyagulanyi yasindika ababadde babanja Ssaabasajja Kabaka. Nina ngendo okwongerako mu maaso njala soka kutegeeza mukulu. Tetuli baana bato, tuli above 18 tutegeera. Tumanyi mission yammwe y'Abanyarwanda. Eya divide and rule tukimanyi bulungi nnyo. Guno omuzannyo twagubasookamu. Wali ku internet ng'ogamba gw'osinga okutegeera. Naye okutegeerako kwalagawa. Kubanga nga bwe ngenti Omunyarwanda teyeevaamu wazzeeyo ng'omaze okufuna kasente. Kati wano wenjagala nzannya akatambi kano nkamaleyo. Then nkusomesa essomo ly'ogenda okufa nga weerabidde. Ly'olifa nga weerabidde oliwulirako bulungi nnyo. Kankaze wano katono nnyo owulire. Bawagizi ba Nuupu Kyagulanyi abasindika. Kyagulanyi atwale mu kooti. Champion y'okuvuma Ssaabasajja Kabaka muwe mula bamuyita Lumbuye. Lumbuye akolera ani? Oyo Lumbuye ye kituufu. Kyesobola kuwa. Kusigala ndowooza. Kiri mu giraasi kirabika. Kabaka yagambye nti eryokanga n'ekola ki? N'etonya. Kati Abaganda mugenda kusalawo Kabaka wa Muyani ye Muwenda Mutebi oba Kyagulanyi. Neffe abavandimwe Kabaka ffe tumumanyi. Ye Ssaabasajja Kabaka Muwenda Mutebi. Gwe muzukulu wani? Wa Lwabugiri. Frank Gashumba. Muzukulu wa Lwabugiri. Yes. Mu Buganda bw'ogamba Lwabugiri ebiseera ebisinga enjiri tugiyita mbizi. Enjiri eba mbizi. Muzzukulu wa mbizi Lwabugiri, muzzukulu wa njiri. Muzzukulu wa Lwabugiri. Kitegeeza taata jjajjawo yali mbizi. Bamutuma mbizi nga tomanyi unknowing kubanga bwaga muzzukulu wa Lwabugiri. Enjiri mu Luganda ye mbizi y'omu nsiko. Kati muzzukulu wa mbizi wa mu nsiko Chairman CEO Geisha and Company Advocate Bakasabunte Sisimuko ge Kyagulanyi atusindika. Siwe kiri. Ngera kugamba oli ku kikyamu. Buli Munnayuganda ayagala enkyukakyuka ayogera okusinziira ku byalaba ne byalaba mu nsi ebigenda mu maaso bitulugunyizibwa n'okubbasereza omuwoomusolo. Mpulira bulungi nnyo. Munnange gwasinga otutegeera ekiseera ekisinga musirika nnyo ate ffe ne tujja ne twogera ensonga zino. Ndi musajja nga gwe nkimanyi bulungi nnyo. Era nkimanyi bituukawo kasita okuba akasabbooni n'okayitiriza. Era akabakuba akasabbooni bakamanyimu nti oyiikirawo ddala Windows. Kati oyinza okuba nga wazze ng'omaze okuba akasabbooni n'oyiika Windows okwogera ebigambo ebyo nga toli mu proper senses zo. Abasajja munanjulira okuba akasabbooni n'okayitiriza oyiika Windows. Naye ogambye nti batusindika. Si bwe kiri? Alright. Tontabaala nga siri kutabala nali nakugamba dda mukulu. Bw'ogamba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu yatusindika nga tolina bujulizi, gwe njala kubuuza ebibuuzo bino wammanga obituddiremu kubanga tukimanyi nti akasente katambudde ate Omunyarwanda tava mu Munyarwanda munne wazzeewo Munyarwanda munne Museveni ne Mayiga nga mwagala okudefendinga omufere wammwe ali Emmengo. Njala kubuuza ebibuuzo bigenda kubeera ebi bina. Ogambe nti batusindika. Nawe njala kubuuza ebibuuzo ebi bina. Ekibuuzo ekisooka mukulu. Gafumba Frank. Ogambye nti batusindika kati nawe njala kubuuza. Gwe wasindika muwala wo atunde animalo okwetoola ensi yonna. Anti obuuza bibuuzo nti waliwo abasindika. Kati naffe tukubuuza gwe wasindika muwala wo atunde animal okwetoola ensi yonna. Anti obuuza bibuuzo. Ogende baffe batusinde nkubuuza gwe osindika muwala wo okwetoola ensi yonna atunde animal. Bibuuzo question, we need the answer. You have a right to stay silent. Nkubuuza ebibuuzo nga gwe nti batusindika naye nkubuuza gwe osindika muwala wo atunde animal okwetoola ensi yonna. Oba atundaka animal okwetoola ensi yonna. Abaganze ebigambo byange ebyambaza. Frank Gashumba gwe osindika muwala wo atundaka animal okwetoola ensi yonna. Ekyo kibuuzo kimu. Oli waddembo kiddamu oba answer gyesigaliza. Tugenze ku answer ey'okubiri.
Frank Gashumba kino kibuzo kya kubiri oluwaddembe okumpa answer butapa answer ani yakusindiikiriza weejovane muwalawo who ordered you or who instructed you to dance your daughter who instructed you who ordered you to dance your daughter to the extent you pregnanted her ani yakuwa ebiragiro okwejovana muwalawo otuuke ku level emufunisa olubuto oluwaddembe okuddamu ekibuuzo kino oba okusirika kubanga ekibuuzo kiri kyewaleese wagenda Kyagulanyi atusindika naffe tokubuuza nakakubuuza ebibuuzo bibiri bino oluwaddembe okuddamu ansi oba okusirika nakugamba bw'oba tontabadde sikutabaala kati wantabadde kana nkubuuza ebibuuzo bino bibiri who instructed you or who ordered you to dance your daughter to the extent of pregnanted her you pregnanted her ani yakuwa instructions ekyo kibuuzo kyokuli kiwedde ekibuuzo ekyokusatu ani yakuwa ebiragiro okwejovaana Aisha Nabukeera omuwala nyina atamuzaala gwe yayosha amazzi ani yakuwa obuyinza okumwejovaana kibuuzo kyakusatu oluwaddembe okutuwa ansa oba okugireka awo ekibuuzo ekirasembayo oba ekiddira ekiddako ani yakuwa ebiragiro okutta Jakana Nadduli ani yakuwa ebiragiro okutta Jakana Nadduli wawuliza mu contest egamba nti we are sent or we are ordered to do whatever we are doing and I myself I have 4 questions who instructed you to do the following questions I've asked you ani yakuwa obuyinza ani yaku instructinga olidde mukulu Aisha Nabukeera kyomukola Aisha Nabukeera n'obba ssente ze n'emmotoka ye n'ogibba kubanga mmotoka ali basponsa bali bagimuwadde ekibuuzo ekyokutandooza sebo ani yakuwa ebiragiro ebiteeka office eyasisimuka Uganda nga wagifuula dancing hall who instructed you to open up an office somewhere in Kampala and you registered it as Sisimuka Uganda, but later you turned it into a dancing hall, whereby all young girls from different parts of the country, they used to come to seek for jobs, you end up dancing them. Ani yakuwa ebiragiro okugulawo office mu Kampala gye wafererangamu n'ogiriisanga Sisimuka Uganda mwagifuula akaziniro oba dancing hall mwafunisiza abaana b'abendi siriimu n'embuto ani yakuwa ebiragiro gwali tinkudde anti si bwe kiri gwali tinkudde febo itabayaye tukola buli kimu okutaasa eggwange n'omwana abeere bulungi wali mwana akole mu gavumenti yamaliriza bino byakola ono bwati bubire siku yawe because we are grooming Sheila with her friends to lead this country. I told you to lead. If you saw Sheila on TV that she's leading a Uganda delegation to Germany. She's the executive director Kampala Capital City Authority. She's the president of Uganda. How would you feel? That's our daughter. So all along, you've been preparing your daughter to become the CEO of Animal Sera across the world. See what you are preparing omwana okubanga a CEO wabatunda ka animal okwetola ensi yonna. See what you mwana mugimu ava ku ngozi. We toddamu kulumba America ng'omanyi nti olina ebikolobero bingi mukulu. Toddamu kulumba America ng'omanyi nti olina ebikolobero bingi.
Who instructed you to become a fraudster? The intention of this briefing is to introduce to you and explain to you what is going on. You have seen in the social media and on some radios of names coming up about the military holding 2 suspects in the names of Frank Gashumba and Innocent Kasumba. As you will know in my statement, they have other names. So it is informed by the fact that Frank Gashumba, Balingumu, with another name which we call Aka, Sentongo Frank Dissans, and Innocent Kasumba alias Mutabazi Simon. So the duo were arrested following a whistleblower's report to the Permanent Secretary of the Ministry of Defense about a group that was planning to fleece an investor disguising as Ministry of Defense officials. The fraudsters, under the cover of a company named Flagship Group, purported to be contracted by the Ministry of Defense for outsourcing, had invited the investors to Golden Tulip Hotel in Nakasero for a meeting over a purported deal to supply UPDF with hundreds of military trucks. Following the tip-off from one Nasa Mukungu, a counterpart to Mr. Kasumba Innocent, was arrested by Joint Anti-Terrorism Task Force operatives on the very scene where they were to meet these people. While Kasumba Innocent, alias Simon Mutabazi, escaped and has since been on the run, finally has been got. A police case file was opened up on the group Mukulu, tugezaako kutereeza nsi gavumenti ekyuke mufune emirimu egy'okukola naye oba tolina mirimu toddamu kumanyira abantu kuba tolina gw'oliisa. Owulira nkubuulira toddamu nakugamba toddamu kusala layini kubanga nina bingi. Owulidde mukulu, nina bingi. Njagadde kutegeezaako ebyo bitono akamanyiro kasusse. Ffe tukola ku lwa ggwanga lyaffe. Mulye ssente zammwe mukole kye mulina okukola nga muli mirembe mutuveeko. Olw'ensonga tulwanirira ggwanga lyaffe. Tetuli ku bufere wammwe. Teri mubbi, teri mufere ayagala gavumenti ya Museveni eveeko y'ensonga lwaki mulwana okukuuka ejjambo. Kiwulidde bulungi ssebo? Njagala oddemu oyo asame kuleetedde bwino omulala ate abantu bajja na kutya. Eyo nkuwaddeko sampo kugamba nti tuli siriasi mu kukyusa eggwanga. Awo tetugenda kulwawo. Kyesimanyi nti bino wabyerabira. Bino wabyerabira. Bino. Scrutiny. Babalimba mu BBS TV ya Uganda. Tebabalimba. BBS TV ya Uganda. Mukwano gwa Mayaga Nfanfe. Chimba Freeman bebananyini BBS. Okiwulidde? Mayiga bwe tuyita abafere gwe saabafere watujjako ssente z'ettaffaali n'otugamba mu myaka 2
amasiro bagenda kuba gawedde galiwa totuwanga accountability y'amasiro ago and I'm ready to battle with you ebiseera ebyo akatabo ke bayita monitor kawandika ne kalaga nti American Embassy bebamu ku bantu abawo obuyambi mu kuzimba amasiro nga bagala accountability nga tewagawa obia omuvubuka yawandika story eyo gwe bayita Kabengwa olw'okuba yakwabya kati wamugobye Emmengo mugobayo ngani Emmengo wanyoko Emmengo wa Ssaabasajja Kabaka Muwenda Mutebi n'abalangira n'abambejja ow'ekitiibwa Mulwannyammuli yaliyo Kabaka n'asiima n'aleeta ow'ekitiibwa Muliika Muliika n'abeerayo Kabaka n'asiima n'aleeta mukwano gwange Jebbi naawe Kabaka agenda kufulumya akagalabiko uli ate kino kankibabuulira abamu timujja kwagala kiraba ebikola y'abasajja nga byamayega byexoneratinga Yoweri Museveni kubanga bano abasajja effujjo lye balina n'omala babawo obuyinza simanyi kye bayinza tukola Mayega amenye rekodi ye Katikkiro yekka mu Buganda akuumwa ng'abawolode Somalia abataka baŋŋambye nti Katikkiro w'omu Buganda ye muntu buli muntu yenna gwalina otuukirira amubulira ebizibu bye ne security bingi eri ku Mayega tesobola kukkiriza muntu mu yenna kumusemberera Mayega you fool walugulidde ku ppata walumbye empologoma mu kinnya kyayo kino kankikubuulire I had it on record mu Abaganda kankibabuulire kano government y'ewakati kankirinza olulala damu provoking ekyo kankirinza olulala Katikkiro Jebbi saamulabako na musirikale kati kiwali ogenda okwogera kankikwogerere wali ogenda gamba nti gavumenti ya wakati yesasula bonna ba minisita ne Mayiga bonna abali Emmengo ne mission y'okusanyawo Ssaabasajja Kabaka ekyo watya bukikyogera nga bakamawo baali bakobedde essimu dozo otegedde bulungi nnyo byonna tubyogedde kati bino ebigo byewayogera bw'okyuka byogere tutegeera tutya. Ladies and gentlemen wabanyabo ne bassebo mubadde ku social media nga bakyusa speech ya Ssaabasajja Kabaka yonna nga bagiddamu ba NRM nga bagirifaalinga ate bagiza bagikubisa Robert Kyagulanyi Center njala bategeeza bakulu ffe tulina obuzibu bumu nti ye tuwa ekitiibwa buli muntu yenna ajja okwogera ebigambo bye era nitukuleka n'obyogera olw'ensonga ffe tetunyiiga waliwo video entaddeyo awo ku peegi zange zonna omuvubuka azze n'ayogera buli kyagala lwaki mbutaddeyo one obuteekayo okulaga omuntu oli nti byayogedde bifunye naye tebiina mugaso era ko muyambo bimwongererezeeyo kati mu nkola eyo ffe tetunyiiga gwe yogera ky'oyagala bwe kiba kirimu amakulu bwe kiba tekirimu makulu omunsi yejja okusalawo kati mu nkola eyo ffe bwe tujja ntwogera ebigambo ne binyiiza abantu abali e Kampala abalina emmundu abalina amakomera abalina zidrone bibanyiiza kati ate njagala bino tubiraga example nti oli ajja n'akolako blackmail ne simunyiigira dde omuyombesa nensigala nga ndi very happy and humble ye mbalaga ekintu kino nti ffe bye twogera ebituufu binyiiza nnyo abantu bali mu gavumenti n'abagikolera be batwogerako ate watu tebitunyiiza ate bitusanyusa busanyusa ne tutuyamba tubatambulizeeko ensi etegeere obusiru bwe butuuse ludda wa abasinga obwekye mutategeera nti ffe tukuwa example nti tetukyalumwa propaganda blackmail kubanga twamanya system ya Museveni mwakolera yensonga lwaki tukuyamba tukupostingira nako nze sisobola kusanga muntu nga yasazeko ekigambo nenyiga no sisobola mbeera very happy neffe bwe tujja tubakolere bwe tujja twogere ne bibaluma nnyo kitegeeza nti tuba tukubye ku ggumba kati nze gotakubye ku ggumba bangenda kunyigira mba nakubulya bubuuzi nga bwenyiza okuba kitegeera bulungi gyo gwetyo bwe tukola naye atwali no omuntu omulaga nti kyakoze tekiina makulu kubanga ye entegeera ye n'omulekaawo period so kati omukulu ono akyusa ebigambo essaawa zino kubanga babaga bakyuse message ya Ssaabasajja Kabaka bagivuge nga bagize wa Kyagulanyi era kyovula bonna badde bakwata video nga bagivuga bagiza waani wacha naye kujjukiza bonna bagivuga nga bagiza wa Kyagulanyi
babuuza amanya go gwani tambula ng'omuganda tasobola kutambula nga nfundikira mu kkoeri nze osobola okunda kikyalinga mu luzungu mu luswayiri mu lusoga mu lunyolo mu tusobola kunda kikyalinga mu luganda kizibu yensonga lwaki nti Ssaabasajja Kabaka bwe yafulumiza obubaka obwo nazze nembuyita mbona nembubannyonnyolamu ate neebere bakafulu abalaba ategedde message ne baginnyonnyola mu nnyinnyonnyola y'abannyonnyozi abannyonnyoka bagenda okunnyonnyola ebinnyonnyoko kubanga buli muntu asiŋŋana ennyinyonnyola kati bano aba NRM olw'okuba nti bonna baaka bano tebamanyi Luganda ebigabo bikoma ku ngulu tamanyi makulu ga kigambo bwe bakugamba omusigire yani nga tasobola kinnyonnyola omusigire yani nga tasobola kinnyonnyola kati abantu abo tetulina kubuzi kubanga kiboogera tebakimanyi olulimi Oluganda lugagga nnyo nti nange lwenjogera ate eri yasobola okujja n'ayogera Oluganda nga naye nesooka nembuza owaayo obadde otegeeza ki naye nga nange ebigo byenjogera ate bina bibibuzaabuza kanange olwasobola okujja ng'ayogera Oluganda nga nange ate mmala kubuuza ekyo kitegeeza ki kati saasira abakutoba Ssaabasajja Kabaka nga beeyita nti Baganda nga si Baganda ne bavunda kifuula nnenge ogenda banenya togenda banenya